okyalaba program Taasa Amaka. Wadde bangobi, mbadde nkyagifumba paka kufa. Nagamba sijja kutambula, sijja kutaatagana, kankumbira wano eddembe lyange. Abaana olega nti munyafe ayenjeera ki? Ne nkumira wano eddembe lyange nakati. Newakuba. Maama bw'atyo yafumba emyaka nga mukama we akyaliwo ye mugenzi taata. Yafumba emyaka 59. Ate nakati abadde akyafumba. Kyakasi baddeko kirala. Badde neeriisa tewali andiisa nti baba nange bansi bakola ki? Kenfuna kendi oba sifunye nga mbeererawo. Oba nfunye nga ndya. Nzija kwono wendi. Ne adda ampayo kano tukajja kano maama lya kano. Naye yennyini Omusika ayogera. Famire buli lw'eba ennene ebintu nga bino mu butuufu tebibulamu. Batampo bampa nali mbigumidde nga nti ntaddewo nnaku kibirewo ennaku yange abaana bange bandabe ndi wano byebyo bwetyo famire buli lw'eba ennene ebizibu nga bino tebibulamu naye bwe biba bizze babikwataganya batya engeri gye babikwataganya yeyawula amaka agamu ku malala naye bwe kiba nti bituuse nga wano n'okusuuka okusuulira maama ebintu wabweru ate awo ekyo kiba kintu kirala nnyo bwe tutyo nno tubadde tukyagezaako nnyo okulwana okulaba nti maama addayo mu maka ge mwafumbye emyaka 59 n'okusoba tugenda kwogerako n'abamu ku batabani ba maama abakulu batubuulire ddala kituufu Omusika byayogedde bituufu oba si bituufu. Poliisi y'ensangi olowooza ekuyambye mu nsonga zino erina kyekoze okulaba nti ekuyamba oba ne? Okuyamba okulaba nti maama wammwe afuna obwenkanya okusinziira ku ddamu lyammwe nga kitama we yalireka. Tetuyambye. Poliisi n'ekiyamaani bonna beyamu. So kikyagala ogamba poliisi? Nze nakugambye ekimu nti twagala baleeta ekiwandiiko eddaame lya taata kwe tuba tusinziira oligino era ne mu bakulu b'ekika twali tuli wali twabagamba muleete eddaame kugamba libayaye muyaye kalema muyaye musanje muyaye poliisi ebayambye okulaba nti nno maama afuna obwenkanya ate yandibadde mu nnyumba taliimu singe tuyambye tuyambye ali ludda wa omusanze wa oli munyumba tusanzeeko olujegere ne badira n'omwenge ne bagumansa ennyumba kati mukadde aba kimamuki biki bye baataddemu ensonga za maama West bwe zikyayimiridde maama muwulidde maama aweddemu amaanyi agamba ennyumba takyayagala giyingira olw'okuba nti yeekengera sefute y'obulamu bwe ate awuli abaana bamujooze nnyo nnyo kwega maama yeekyayi ne kati nekyayi sikyadda yanzaala omukadde twagala okumanya maama tunasobola omubuulirira obaoliawo n'adda mu maka ge kubanga era nga bwe mulabe wali ewa mutabani we si kirungi kyakubeerawo ate nga maama ayina amaka ge kakati olw'okuba nti ensonga twali twazikwasa administrator general twagala okulaba administrator general ayinza tuyamba ate okulaba nti maama adda mu maka ge newankubadde nga maama apondoose yeekyaye takyagala kudda mu nju tuyinza okubaako engeri maama gye tumuwembejja n'adda mu maka ge singa amateeka gabanga gamupromisinze obukuumi mu lujja wano waliwo olukiiko olwa administrator general olw'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bwe nalina elsewhere saasobola ddubeeramu naye kakati olwaleero nzize wano bambuulire ebyabaddeyo byabadde bitya nammwe mubimanye maama anaayambibwa n'adda mu nju ye oba kakati olukiiko olwa administrator general lwatambudde lutya
Nga siyisobola kunyonyola. Nyonyola mbyo jukira. Uli ya bisobola. Nyonyola mbyo jukira byensingo kwaganjaga gwe kenyini ngo byeyogerera. Kyanti kakati bwe bazze. Nga bagulawo lukiiko. Nga tutuula. Nga abantu bakungaana. Bakungaanye. Nga munnaffe ajja ayagala kubagobawo. Omusika. Omusika. Mpozi yani erinnya lye? Ekibaya. Kibaya. Nga bagamba tubaagalawo wano. Twagalawo nda yani ya Haji Yakubu. Abalekwa. Beebaana. Beebaana. Nga tubeera wano. Naye ng'olukoye lukoya. Ng'afuuka ekirala. N'abakulu gye bajjidde. Kimutegeera bulungi. Yajjidde. Nga bannyonnyola. Nga ebitambo bitambula bulungi. Ng'onkulu bamubuuza amaka ga Haji ge galuwa. Nti nze nnali mmusuza. Ngamba nti omusajja omukulu nti omusuza otya. Nti ani yali asuza? Omutabani. Omutabani yali asuza kitaawe. Nti yalinawo maka. Ng'ate ye contradicting. Ng'ate omulundi ogwasooka yatugamba mbu kitaawe yaleka amaka gano ng'agamuwadde. Ne recordings tuzirina. Kakati. Ate bwe bebe yazembe yayogedde. Ye yamuwa. Era awantu awo we tugamba muli muntu yagabana asseti ye awambibwa mu bulamu nga. Era n'abavuma bulungi nnyo nti nvunza. Yabagambye nti nvunza, muli nvunza. Ne basitukawo mu lukiiko ne badduka ne beekyanga. N'abagamba mugende, abombaleke bagende ne babakomyawo. Olwo nga bani abekamwana ogenda? Omusika ye kamwana agamba kitaawe wa Kibaya. Kibaya, ye Kibaya ne Kalema. Kiyamani w'ekyalo ate nga mwana wa waka. Era Kibaya n'ategeeza nti kitaawe teyalina maka. Ne bamubuuza nti kitaawe teyalina maka yali asulawo. Bwe yafa, yafiira wanti wano. Nti ate amaka ge gali ludda wa. Teyalina maka, amaka gange. Awambibwa mu bulamu nange. N'amugamba nti amaka ga kitaawo gaali ludda wa. Kaakati Kibaya oba kitaawe teyalina maka yakulira wa? Ate ayogerawo ye agamba amaka gege. Ye yagazimbira bakadde be era n'abateekamu. Mu myaka emeka we yagazimba? Ate mmanyi baamubuuziza nga tabyogera. Baamugambye tebimaze ebbanga ki. Nti ate ayo maama ambuulire n'abo baganda bange. Ate ffe tumubuulira nga ye nannyini maka gwe. Nannyini maka bamubuulira ekiseera we yazimbira amaka ge. Ye musika. Era ne bafundikira nga bamugambye nti namwandu ayingire. Nti ajja kutundawo bajja tusenda. Era sigiyingiramu bwe mba ndi mugezi. Maama naye nga administrator general yamaliriza nga agabye ekiragiro ki? Kya kuyingira. Maama adde mu nju ye. Era basumuluddeyo ne bagulawo. Nebakisala. Maama ekyo bulijjo si kye twagala? Kye twagala. Nange kye nali njagala. Bakuwadde ebbaluwa? Tebampadde. Naye nga baali se administrator general agidde. Nga ye kisaze n'okisala. Administrator general yennyini? Bwe yazze nabo. Abapoliisi y'ensangi baabaddewo? Baabaddewo bombi. Ne bawuliriza era ne balaba n'ekiragiro administrator general kye yabadde. Nti gwe Kalema, Kibaya. Ani omulala wabaawo ekibadde mwe munaamutuusizaako omukadde kye baakyogedde baamaze ne bagenda bajja kumpa obukuumi naye obukuumi sikyabwagala. Oluvannyuma lw'okuwuliriza endowooza zonna okuva eri maama, abaana, n'aganye okumanya Administrator General eyakubiriza olukiiko, ensonga zino azoogerako ki. Saasobola kumufunako kifaananyi, naye emboozi ye nange ku ssimu yatambula bw'eti. Nsobola okuwuliza ssebo. Nali nga bantunuzaamuko mu nsonga za
So omugenzi Haji Yakubu wano ewali maama ono gwe abaana gwe baali bateredde ebintu bye wabweru. N'abaana ne bangamba nti wakoze omulimu omulungi mu luggya muno ssebo. Ne nsaba okubuuzaako byo byatambudde bitya? Yes, ssebo. Yes, sir. Era n'enkwebaza ennyo olw'ekyo eky'okuleka ng'omuguliddewo ssebo. So kakati bangambye nti balinamu obweraliikirivu nti omusika yagambye agenda batundira mu nnyumba muno kubanga yalina ekyapa. Era nze ne mbagamba tuwandikeko ekigambo not for sale. Kati simanyi, is there any way omusika ono gy'ayinza okuteekebwako restriction? Okyalaba program Taasa Amakaago.